Yatiddwa George William Bifachi w'emyaka 53 ng'abadde mulimu wa mwanya omukukuna ennyo mu bitundu by'e Lwengo. Ono abadde mutuuze ku kyalo Kikenene mu bitundu by'e Kaleegere Kakuuto. Abeerabiddeko n'agabo bagamba nti ku ssaawa nga 2 ez'ekiro ekikeesezza olwaleero abazigu bazinzeeko amaka ga Bifachi ne babalagira okuyingira mu nju bo kye bawakanyizza era ekyaddiridde kwabadde kubalijja miguwa. Bifachi yabadde mu kiraalo kya Nteeze wabula abazigu bano baakasa omwana okuyita kitaawe mu kiro ekyo era olwatuuse kwabadde kulwanagana era okukkakkana nga Bifachi bamukkakkanye mu bulago ne bamutugumbula. Oluvannyuma n'engoye ze baazimwambuddemu omulamu ne bagusuula mu galagi omwabadde mmwanyi ez'abaleese. Ayabalukidde olukwe ayinza okuba yabanyonyodde mu kigo balumba kati batuuse bamuvumbukira buvumbukizi nga tasobola nakweyogerako nti bannaye mutwale mmwanyi mulekere obulamu kati okumuttako bayinza oga nti katumutte aleme okulondoola okutuwaabira ne batukwata yagalagana abadde alina balondoola n'abafuna abakusigala ku nsi. Naye kati abaluse kirabika nti babadde bamumanyi babadde musajja nga mukambwe ennyo era tanyigibwa mu nnoga kati era kirabika nti basoose kumutta okutandika okukola byonna kubanga abadde musajja nga mumalirivu abadde mutono naye nga mumalirivu. Wabula bino nga bigenda mu maaso abaana be babadde basibiddwa emiguwa ng'ate ye omukyala akyali mu kaduuka akyakakkalabya mirimu gye. Mu kudda ewaka mukyala wa Bifachi Madrid Nabiddo yasanze abazigu bazinzeeko dda amaka ge era naye emikono ne bagizza gye gitaliira ntungo. Nga balina ejjambiya yaabwe wano ne baŋŋamba oba oyagala obulamu sirika. Kati bwe nsirika omulala najja nanona ekigoogo ekyo n'aleeta ne bansiba emikono ne bansibaamu. Bamaze okunsiba ne bakola ki ne bakomawo ate abamu balabe bano be baalese. Oluvannyuma abazigu baakubidde bannaabwe akasimu ne bajja mu mmotoka ne batikka emmwanyi ezitaategerekese bungi ne bazitwala. Naye kye baŋŋambye mu bwengezaako ne nfulumira mu mawulire bagenda kutta. Baŋŋambye kuba baŋŋambye nti tukimanyi wano ab'amawulire enkya balina okubaawo naye we tukulabira wonna mu mawulire ng'olinako ky'oyogera tugenda kukomawo tukulabye era tukyakulondoola. Enkya ya leero poliisi bw'etuuse mu kifo kino ezze n'embwa yayo ekonga olusu wabula eremereddwa okumanya abazigu bwe baakutte olw'endowooza nti bandiba baalinnye emmotoka mu kuyotta. Ssentebe w'ekyalo Kikenene Joseph Kibuuka ategeezezza ng'omutuuze we bwe baamulanze obugagga era n'anyolanyolwa poliisi okutuuka ekikeerezi okusobola okuwondera abaseddekezi. Kyamusizza kyamazima amatuufu bya bugagga bye byamusizza era ekintu kino kivumirira nnyo nga kitwala eri abantu abatayagala okukola. Tuyambe yongere okuteekamu amaanyi n'okunoonyereza okw'amaanyi okwannamaddala tulabe abantu bano nti bakwatibwa. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu bbendobendo ly'e Masaka Twaha Kasirye, poliisi ogw'okunoonyeza yabakanye edda nagwo era asabye abalina kye bamanyi babatuukirire. Bano okukola omusango guno kigambye bayinza okuba bazze ng'obudde bukyali ne babeera nga bakola enteekateeka ne babeera nga batugumbula musajja mukulu. Tugenda kutuula tugenda kusigala nga tunoonyereza paka nga tufunye yakoze ki kino. Oluvannyuma nga poliisi eyambibwako abatuuze baggyewo omulambo gwa Bifachi ne gutwalibwa mu ggwanika e Masaka.